Chaotic Entertainment. Wagenze wa Allen, mubu wasusizana wakubanga ya ngambi kabadeka koma wana. Wajanu ngambi bigambo, yone nyiga nyone mpulido obusungu, nene.
Ne mkwate kubo nga njagala lumba aleni. Bubi nyo, nyombe. Mugambe lwaki okola ekintu ekyo hopu. Nga tuvudde wala. Nali ngenda n'atuuka. Nabinyumiza byonna nga we byali. Gwe mubi. Hopu oli mubi. Toddamu kwambala obwo bugoye ng'ogenda w'abanno naawe. Mutesi. Nze kankubuddeko ndoza mwabadde ne aleni nga mundi bize mungeyanga mundiko. Kyova laba nakugamba tokwata bigambo bye ndakugamba genda bigamba mu yuno Allen. Ne ngakola ekintu kimugwe manya ng'omuntu. Beera n'emmizi. Manya waakoma mu bulamu bwo kwakati yakyuka. Kati mwazizeeko ne Allen nagamba ebigambo byakugamba. Wano wangamba mbu obudde bwali bukuyiseeko nnyo n'omusaba weebake n'agaana. Ku ssaawa emu gw'atambula ku ssaawa 8 ez'ekiro. Kati njagala mpulireko Mutesi, tubeere bamazima. Mwakozeeko yunifoomu ezijja mu maka gammwe. Nga otuba tujja kugeti ndowooza weziri asikali asiwa ne tuzambala ne tuyingira ewammwe. Kuva ddanza Hopu mmanyi. Hopu neeyambalira bwenti. Sirina buzibu na nnyambala yange. Natuukawo ewa Allen. Ngira bwe nnyambala bulijjo. Kati ky'ogamba namugamba okusulayo obudde bwayite bugenzi. Ebyo ebyoyambala obwo obuntu obwo oyambala oli wadde mbu okwambala ng'ojjawa n'ewange. Osobola n'okwambala patula zo zonna oba toyambala jangu. Naye tokiddamu ng'ogende wa Allen bannange baleke. Baleke beyagale mulekere omukazi emirembe gimulekere. Bawe teyaliyo kyekisooka nasooka mayandi bawe taliyo ne ntambula ne ngendayo. Kikulaga ki nti mbawe ekitiibwa. Lwakubanga obuzibu abo ababiri bwe balina buli obwo balina kyokuta aban excitement in a relationship. Bali aban excited kyasanga Allen nga teye ha. N'agenda n'agwa ku musajja nga hey ne bakwatagana. Kuba bali awo bavuluuga buvuluuzi. Omuntu ogwayambala bw'ati si lutalo. Bana mubiri gugendera ku byennyambala. Ogwe ku byattatu si lutalo. Bwafuuka ddi obuzibu. Mugenda kunzija mu byammwe nno kati. Mugenda kunzija mu byammwe nze sigenda kutuulatuula mu bintu bisanga gundi yagambye atya. Oba yali yagala mazima walina okuyita Hopu n'oyita Allen. Maama jaji n'otuula. N'owuliriza ogwakawala n'owuliriza ogwakalezi n'olyoka ogusala. Nze sigenda kubeera mu bintu byammwe ebyo. Temuddamu kuntera mu bintu byammwe ate sigenda tuula mu kintu kyonna kyonna. Soko ngambe. Toba ng'oyagala kimera. Ng'oyagala mwetega. Kanina kwa mako chende chintu Muteso chiwulire bulungi nnyo. Saagala kuddamu kuwulira ng'oyogera ebintu ebitakwatagana. Nze Hopu nga w'ondaba waneeno nina ekitiibwa kye neewa. Ate abasajja be njagala ebika byabwe si ye kimera gwe twogerako. The kind of men I love are far different from him. Aba ababiri bayina byabwe bye baakwataganya. Kitegeeza sinza tula ku mmeeza y'emu n'abasajja aleri baayagala. Ate kankubuulireko mbadde n'ebyokola ewange. Rwabungu bide simu ndoza ndi mukwano kwange kijambi semu aina cha makulu cha gendo kungamba excuse me tudamu kungamba bya kisiro ade rwabungu manyi kumanyi bulungi nyo saba itano za boda ya kati mfinye mu ekirowoozo ndabo menyekanye n'emirimu Mekanyo na michi? Mimili. Olusi no mako biyota tukirizi, biyota kozeechi. Kati mfinye mwendo za shi tumonya yu mkozi ino umalita na kuyambako. Iyi? Umkozi nga agenda kukola mirimu chule. Kuyambako kwa liza bintu. Emitu ejisanyo okubela nti ojukula. Na kuyambako notako wanyo. Nenze mbade mayinti okububa na nizibu wabu wangi. Kubanga kakati undeka wanini waka. Sikola nti nkira kumachana ngenda nenkola kati ekinfunyisa omukozi kyekyaki nkere nti ulempanika amagulu mirimu kijagenda okukola waneno just okusimula okwoza ebintu ebintu byennino okukolera mu butonde bwa feffa abakyala fe twatondebwa kubeera nga tulabirira mmwe ate mmwe kutukuuma kutuwa bukuumi kyovala nsobola okumawola eti nombuuza ovawa Allen obwedda nkubira esimu yange togikwata ogenda w'essaawa zinino kubanga ekyo kye muyina okukola nga sinnagenda wala nnyo njagala nkubuuza ekibuuzo fenna fenna tulina eddiini osoma ebbayibuli nange ngisoma njagala ombuulire wa w'olaba nga Yesu yalina omuyigiriza omuyigirizwa nga mukyala teyaliimu ne maama Mary eyazaala Yesu teyakera nko ku makya n'agenda n'akola tekiriimu kitigiza yabeeranga waka kulabirira baana be kulabirira musajja we ekyo kiremesezza abakyala abasinga okusetolinga n'okubeera mu bufumbo kubanga bo balaba nti banene nnyo tebasobola kubeera wansi wa bigere by'abasajja tebasobola kufugibwa y'ensonga lwaki ku mizigo egiri mu Kampala emizigo kikumi ku kikumi kinaana gipangisibwa bakyala lwaki ffe twagala okusukka ku basajja tubeere waggulu waabwe ekitasoboka tekisobola kusoboka
naye ate otuuka ekiseera nga renti oyina omunoonyi bw'olwala oyina okwejjanjabya olya oyambala weekolako ojja kutandika okubinoonya naye nga lwaki oba otuuka ku ssiiri ng'omwami waali asobola okukulabira tetwagala kubeera wansi w'abasajja baffe mu kubinoonya ojja kujjamu emize ojja funa emize egy'enjawulo nze ndi kintu kyo ky'oyagala ky'oba onkozesa era mbadde nkusaba ensonga z'omukozi tetuddamu kuzoogerako nkwegayiridde olugero lwa mukadde wange lwatuukirira era ndirala lutuukiridde buli muntu alina oyo gw'ateekeddwa okubeera naye ate buli muntu tofunanga waasiwaasi nga tonnafuna ky'olina kukola ki naye nnafuna gwe namala wafuna nze wama waŋŋambye waliwo ekyagala okutwala obulamu bwange simanyanga n'omukati oluba bwange mbadde nze kibutwale ekikumpisizza nze okusisinkana naawe nga njagala ebyemabega byonna byenkukoze kuba manyi nti no byenkukoze bingi nga nzize okubyetonda mu maaso go kubanga ensobi zikolebwa bantu nange kennyininnyini ntegedde nti nyina ensobi gye nnakola oba gye nnakukola kubanga tosobola kuva mu bbanga n'otambula butambuzi n'ogenda nga tewaliwo nsonga ensonga eyo weeri n'olwekyo kye nkusaba mukwano nsaasira onsonyiwe ebintu byonna ebyali bikukyankalanya nnabyejjako abakyala nnabagoba bonna ndi bwe nti bwannamunigina ng'akatiko ekibiriiti n'olwekyo mukwano nsaba kunsaasira nsaasira onsonyiwe sigenda kukiddamu kale singa nategedde kyewabadde oŋŋamba ebyaddala saalirabiseeko kati bwe nkubuuza oŋŋamba kyo oyinza kuŋŋamba ki what are you saying what ge weewulire byonna by'oyogeramu kiki ky'otamanyi you had all the time to make everything right and you failed saagala nkujjukize nti nze nnaakava mu mikolo mukwano essaawa eno ndi mukazi wa muntu nina omusajja ninako obuvunaanyizibwa nina omusajja gwe nina okweraliikirako nti kati ali atya wabadde ki omuntu alina okunteeka ku bunkenke so si gwe ebyemikolo byonna mbimanyi naye bye ngenda okutunuulyera emikolo gye wakola si gy'emikolo egikugwanira egikusaanira ndi mwetefutefu okukola emikolo egisinga awo ne bye kinaaba kyetaaga mbeeko ebintu bye nteeka mu buwandiike nga ŋŋenda bikuwa nga ndi wano nja kukikola naye ng'onziridde nkwegayiridde nsonyiwa kye nnaggambye nti nno essaawa eno obulamu bwange buyinza okugenda anti ne bwe nkugamba nti nkusonyiye tolowooza nti there can ever happen something nze naawe tekikyasoboka tiri mukazi ansobola nkwegaddakiri ddakiri nsonyiwa bambi kati ogenze Kati huliro fa ni wobera gwe tugen Hey Whitney. Hey Hope, how are you? I'm good, how are you? I'm okay, you're glowing, you're like a kabulungi. Akabuliriro oludde kunda banze bwenti bulijjo sikyuka siganye ne luli wali olibooti naye kakisusseemu kitegeera naye nawe gy'obulidde mukwano totudde nga gende munnaye ebizibu byereere but anyway tulaba nti ogamba nti olina ebizibu nina ekintu ekinsumbuwa kinkaluubirizaamuko naye nga solution yaakyo nagifunye nga yeggwe
Omanyi Whitney, ebanga liye nkulabide nkumanyi. Oli mkwano gwa Nelly, oli mkwano gwa Aleni, oli mkwano gwa... I mean, fenda fenda oli mkwano gwa fu. Na yenga hata chisingo obukuru, chidi inti. Na chijagala okutegera. Nelly ne Aleni bache ya gala. Kwa gamba ebanga liye ndabide. Nemera jine kugambi enti embera yange ya bizibu. Mubyo nula biyengo inakuntu nusambi intubi abantu balala. Ah, na Whitney tontu wala bubi. Siku gamba ndikutu uzambizibu abantu balala. Just njagalo nyambe kuchino. Ninechi mchia njagalo kola. Ngachi yamba mkwano guwango bori yao. Atenga nange chikenda kuntasa. Okufa moyo biyengo gambi ya biyensumbuwa. Njaga kumaya just chintu wacha. Neri, ne Aleni, bache ya gala. Sikenda kuli imba mazima gonga ina. Na ye bintu biyengo gambi ya mbera jienta ambulira mweni na kusino. Muna yeze buli omu mutya. Halo hanti nori mkwano guwange tu akasera kagenze. Na ye katisichia sige chitonde chona chona. Hopu nze gola ba nsimatu sokufa. Nsimatu semundu. Nsimatu sabatemu. Nsimatu so okuntu gane kumakumugwa gwentana gwentinga nange ngulaba. Hope I've been through a lot. Na katinga kakasera sinaba kukavamu. Kati hopu debu nobwenda wa muntu unga jajendi nga ageza kwa kubake ngedi janke makema. Banda banga simu tegira. Banda bangera ina jantwala. Obo ya wonga bakutumye mkeme keme na wengu yagala kutusa mbeera bwedi. Mbega siri mbega ngabo mpise. Nkukema siri nabye nkukema. Just njagalo nyambe buyambe. Teri yo mbeera yonna. Einza kunsikiriza nze. Kuagaliza ale ni chintu chibi. Ochimanyi bulu unji. Ale ni yomu kwa kwanu bangaba singa. She's one of my best friends. Hope, Allen, Motes, the Black Threes. Ndugu zotu manyi. Kampala wana muji yugu mnetari hata mbanyi. Ehande uniso kulaba ange mbesonga sa Black Three. Usteka mtu za te brown. Haa, elasi kusika kujamu blaka kwangu liwa brownie. Nenga uomanyi, ninache njagala okutereza. Kumukwano wange Aleni. Njagala chiterere bulungi nyo na njagala njiveje chitandikira. Chovula banjagala okutegera. Ngatoni mbiengo yogira amazima. Neri, ne Aleni, bachie ya gara. Okay, I'll trust you then. Kati nsonga zombu zako. Okimanyi Nelly mukwano gwange. Kati bw'ombuuza nti nno bakyeyagala ne Aleni, awo nneebuuza lwaki oba okimbuuza kubanga bali baawukanyeeko ddi? Bali bati. Kyoyogera okinako obukakafu naye Whitney. Kuba si biseera bya wala nnyo ziti yesterday but one. Sijjukira bulungi naye maybe yesterday but one. Nabasanze n'obasanga abantu aba. Obanga okyogere n'ogaanoga ndina ku bbiri ssatu emabega wabasanga bombi nga be era olaba nti beeyagala. Neyanziza. Tebaina songa bachi bate beyagala. Kubanga ensonga zino nange nazitunulamu zenganze. Nenda bango obuzubutekedde kubeera nga buli wakati wa Aleni. Kuba Nelly tamanyi ti Aleni yakola chi yafumbira. Whitney neyanziza nnyo. Era kankubulireko ndowooza kyembadde njagala otegeera kyekyo. Kigenda kunnyambako nnyo okutuuka ku kyenjagala. Songera kuddamu kunoonyeeko njogere ku nze naawe. Mbuli ebyoyitamu. Mufuzo bado nonyamu lugambo kuba ndaba bwenkigambi ofunza gakulayagala kugeya. No, just nina byenjagala okutereeza obulungi. So ekibadde kindese just kumanya ekyo in particular. Nengenda funa obudde bwo. Nzije tutulo nnyonnyole emboozi yo. Tubazene Katonda babiri nti Katonda kulayira oli atonyirira tofanna bulungi. Okay. Neri Allen. Okay. Kimashigene bachomot. Kulikayo. Kudeyo. Na hechi hindi kumutwa chili chini. Kiara kumanya kutuwa kubia. Oli lofa. Nja kugambi ncha tofai. Tuvu deri ngo ngabi. Wetu tuka waka ugeda bimbu lila vyona. Ate mbu nja. Ha tofa. Munda nge. Timo vya ngambi nange. Nia wanya seza. Angambi anja kala nyo. Awuri la yagala tudingane. Mugambe buli kimu kyempudde kyenjagala asobola kukikola. Nengamba nti nze kintadde ku bunkenke oba ntino kunfuula mukyala nga siri mutongole simanyikiddwa ekyajja kukimenyawo tugende waka atwaleyo ebintu byonna byonna bamunkwase mu butongole abe nga alinako obuvunaanyizibwa. Kankubulire ti maayina okuba nga alina ekizibu ku bwongo tasobola kuba nga ali eka. Angambye anjagala ye tabeera nkona mukazi alinga nze. Kazo omugumiikirizi, omukazi omulungi, omukazi omukakkamu ampaanye ne ngamba era ye wakufiirawo nga naye nga nnina. Angambye nti nze njogere bwogezi kyenjagala nti kino ajja kukikolerawo. Omuntu gwe twogerako okimanyi bulungi nti muganda wange, mukulu wange, yatukomoka ebigambo ebyo byonna essaawa zino.
kali singa abadde nti mukwano gwange nti oba mukwano gwange tekyali nnumi nnyo naye oyo mukulu wange abantu baagala ki si bwetyo bwetambula naye tebikweraliikiriza nze ndagira essirya mu lulime ne muluzise bwe mmansazaawo nti kati ndinoono gwe mmandi naye era mubikweraliikiriza tulowooza nti malina kyayinza okuŋŋamba n'ekinnyeenya nowe abeera nga nno omuntu omulala naye ttimo gwe nnawa buli kye bayita omukisa n'abuzanyiramu because ttimo yalina obudde bwonna yalina obudde bwonna obwetereza ng'omusajja kuba ensobi ze yazikola ng'azimanyi ate nga nange mbimugamba nti munnange ekirundo kiri bwe kiti ne bwe kiti nandaga nti ali concerned kati lwaki essaawa eno alaga afaayo tola nti bagamba bakazi babuzaabuzibwa simu abakazi tebasala abakazi tebakola batya munnange siyenze bakazi abo kimu takyalina kyayinza kuŋŋamba n'ekinkyusa oba neŋŋamba nti bambi tekisobola saagala weeraliikirire kankubuulire nze siyenze mukazi oyo gw'ogamba mbukati mwe naye twawukanye kati omukwano we gwaguganye tusobola okusigaza ekirala n'ekitambula tusigaze omukwano oba ebyokweyagala biganye tubeerewo nga tuli ba mukwano no we bwe mankutadde mankutadde kubanga eki kyemmanyi ekiva mu kwefuula musima muli ba mikwano bwe byokweyagala byaggwa naye olwo olukwanokwano olwo olusigalawo ekisobola okuvamu teri atakimanyi kati lwaki nkwata sigiro giri nanya omuzigo ng'ate mmanyi ekiyinza okuddirira kubanze kati timo singa tewampasiza kuba nti kati ndi mukyalawo timo yaligenze naakola byakola ng'akimanyi ajja kuddayo tondo akimanyi wendyawo siina kiddako kazi oba I'm different